data poly. Ito yung pia, okay. They want money from your parents. They will not tell you the truth. I am here as a leader because this is my role. So open and listen to me. Don't behave like a typical villager. Even when someone is to help you, you run away. Cameras don't kill. It's okay. I tell who is forcing to. Who is forcing you? I'm not forcing you. Are you sure I cannot sleep all night? What can I say? Your parents are suffering to raise tuition here. But they are innocent because they don't know that the school will not give you the result. So I'm guiding you, find better schools. Masaka City has better schools. Sorry? Even if you go to Kadugara, how come the others studied and have not gotten the results? Was it there, Kadugara? So you are defending them? So, you people, you are looking for your future. Now, there. So, you people, if you are looking for your future, now they are trying to get there. We are the teachers. We have told you. Okay, it's the other side. Either take my word or you do what you want. I have done my part. Essomero lino libonyabonyeza abazadde baffe. Abazadde baffe wano mu Masaka City ne Greater Masaka okutwaliza awamu. Bansonga omwaka ogwaggwa. Abaana ba candidate classes batuula wano. Naye nga kigambibwa nti nno essomero teryabawa results zaabwe senior four. Si kyekyo senior four ne senior six tebaafuna. Last year again the previous year nayo era abazadde batusumbuye, abazadde bakwaba, abazadde batunoonya, kyokka batunoonya ku ssomero
lye tuzudde nti terina bisaanyizo. So ne director wenjogerera ali mukomera to take in action ali mukomera era ekindese wano kwagala kutegeeza bana Masaka City ne Greater Masaka okutwaliza wamu nti n'essomero tusazeewo ligalwewo ligalwewo bana Masaka ne Buddu oba Greater Masaka mwe yonna Ikweta High School tujigadde temumalirawo biseera kuleetawo baana bammwe. Director ye ali mu kkomera era twagala genda mu maaso okutema empenda okulaba abazadde abaatuuza abaana baabwe wano ate ne basasula ssente zaabwe bafunye batya results zaabwe. Ekyo kyo kye tugenda okulemerako ku director anga era mba kutambulako na wano naye tewali administrator wadde n'omu naye ng'olaba abaana buli muntu alinga ali mu nsi ye. No supervision, no nothing. Bali babamundozo babali mu kukwanagana bukwanaganyi babasange mabega eyo tewali nobody nti oba abasupervisinga nti oba bajja kulaba omusomesa batye oba ki kati ate abaana abamu bano abazadde baabwe bali innocent nabana abaana bali innocent kuba kati bo bazze nti bazze kusoma naye bazze kusoma ku ssomero eritalina bisaanyizo nabano bagenda kumala senior fo bakabe okufuna results zaabwe. So n'olw'ensonga eyo Masaka City ne Greater Masaka okutwaliza awamu tulina amasomero mangi naddala aga gavumenti. Tulina Masaka Secondary, tulina Kijabwemi, tulina Kako n'amalala mangi. So tusaba abazadde bano batwale abaana mu masomero ago agalina ebisaanyizo. Of course, education department wano mu Masaka City ekulibwa oyo omukulu Kakeeto yeetaaga kutereeza era town clerk ekirungi nti akyali mupya kino nze takimugamba dda ate si lwe lusoose n'oli eyagenda mugamba nti there is a serious issue mu department ya education. Of course bobo oyogera nabo kyebasooka okukaaba nti tuli batono kyebeekwasa kimakinga sense naye it cannot be an excuse ever tosobola kikozesanga kwegamba buli kaseera kwekwasa nti kino nakino okusinziira ku information gyenfunye okuva ku education officer wa Masaka City mukubidde simu ne mubuuza eryo somero registered n'agamba tali shuwa ne neebuuza education officer watabeera shuwa kirabika abeeranga alina message gyakulaga n'agamba nti agenda kumpa ripooti enkya naye kye yayogeddeko nga kiraga nti license yalyo ya expiring. Bravo.
Which means that he's telling a lot of lies. Yeah, I like come. I like come. Said Yamkuna, I am as so Bagatia. I got to Margaret Chamara. I didn't have to find a new. What do you want? I found a future. Nenge kizibu kiri kimu mabantu babugendo zati manya kora yunebe enkora yunebe ga matine bo bango cyabangirwa tugakuba yoba yuwakorera iragushye gukiri ibuze byabo birimo yunebe kubanga yunebe bya cyabangi yunebe te kuba bigize byo mwana mu babiri ekwe bigize byabana bona kubanga bona eva center kandi yunebe te banja muzade fetu ya tubanja muzade fitu fajira sente mbazade ntutwara mu yunebe so gushye gukiri kado bunanyize bagwirira dawa okufuna kada bazade tubana bakusasura tucha abandi abazade bacyabanje ba million 3 ne mitwaro ana mukaga ezicaba rimu izo rero cyo kwaba bunanyize bwo busasura bigiye bihuzo bo bana bacu tojaye 12 mwena abana bazenga batura tujaye bihuzo nete babitwara bazade ba bino tumusasura abamu babagire bihuzo tubasasura Iraje bachi inera tugamba. Ana abatara bakusasura. Wandi kariso jibawe abana tabafuna muzi. Era liste iri jirina na jiba wana mu jirina. Bendu mirwa era nange bendu mukora ko. Nyine subindi njya kubagira ibigezo bya mbawe ne biri bikwati bya kusigara. Ne kati bari sine bakufuna sende. Ugame miliyoni 3 plus go ina umwe. Ikimanyo umwezi guno njya kubijya yo. Ah oyina umwe ke kibuzo cyo cyose. Bwo ndo gata ku account kati nina uwezi. Abazati sinzi amazini na kubanga sindi bizuba cyari muzini na bayita meeting abazati twese. Mba tumwase bura kujya DNA cyo cyane. Iki mufuno nabo mujye kusomera tuwogere
Then ba. Kakati nzi yasasura ne malayo fees. Yasasura ne Okuva ebigezo by'afuna mpaka kakati tumwezi wa nane mu byafuluma ebyabaana baffe lwaki byote byafuluma era ekibuuzo ekirala ne kikubuuzibwa lwaki oli munda mukomera Omanji kakati nze ebyetaagisa byonna bwe mbanga nabiku ng'oggyeeko okujaza amaanya meeting z'oba mpitamu oba mpita nzijje nkole ki ku ssomero ffe kye tusaba kiri kimu twagala lizaasi z'abaana ebisigalidde ffe tetwagala kubanga tetulina sheya mu ssomero lyo she ekitugatta nze kukuwa muyisi na kusasura set gwe mbali za sisi kati mze onjaga zaaji era kitu ya gani kubanga ya sasura meeting mzade kubanga mu meeting kwa mzade niba kunyonyole vyata vintu vyata ambula vitya uwe vintu vita ambula vitya na utasigara noro uza nti ngobu wabimanyi noro zango choma inchi ya chote chukuru haba nabu umana uya tula na haba nabu atula haba banji wabwe banji mzade tumana ukulita sende emyaka yonna jinze nga ntambula nsasulira abaana n'abaana tebatwala results nga ababa babanji tebakola ki tebasasula kakati nange byagenze okutuuka biseera byatuuka ndi mulwadde mukyala mulwadde abantu fenna tuli balwadde kakati nze bumba nga nkuyise nengamba nti naawe ndireyinzemu tusalewo fenawo mu amagezi mankoze bubiri olowooza fe okubeera wano lwakuba nti tetulina byakola era olowooza nti ekitwezeza wano kukulabako obulabi kubanga tuli ku mikolo nze olwasooka wangamba miliyoni 5 ajja kubulimba muzeeyi ajja kubulimba genda okuyimba bewamu Statement is over. Papa, you have your two, a tibidical tibidist.
Do you find your school perfect to the line with the requirements, the basic requirements that the Minister of Education has put in place? I believe so, and I believe you can also go to the records, the former RCC and the RDCs. Used to be one of the best schools. So what happened? So it happened, I may say that now this time it has grown. Because now, where it has reached, there is politics, one. Two, and then I may say that there are some people who are not happy with my services, and they want to overtake me because I've taken